Come on, tell us. Ninenso mulaki. This empeta jolly. I have a reason why I've brought this ring to you. Yes. When I put a ring on you, there's something which comes and goes you, but you don't know what causes it. Why did you produce at 10? Kakati olugero obulamu lwange buli bwe luti nze nazaalibwa tuli Banyarwanda naye nga kitange bagamba musajja mulundi abamu bagamba nti yafiira mu Johnside naye ye Rwanda naye fe abamu bagamba nti waali njagala kumanya oba taata waali oba taliyo kuba bagamba nti musajja mugagga nnyo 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 kubanga edda ngo yatwalanga golode ddala Salaama nga wakyaliwo olutalo kyovula abagamba nti yafiira mu Johnside ate abamu bagamba waali baali bamuyitani Saidi eddala Saidi Mulishu ng'abeera mu kitundu ki simanyi kubasaamulabako kati maama ye waali yafa kati yafiira mu Genocide. Yes, kati mama wange mu kufa twali bato nga tuli baana basatu n'atuleeta n'atusuula Kasasiro. Kati bwe yatusuula Kasasiro waliwo anko wange yali asomera Kyambogo Kabaale. N'awulira nga boogera omukyala ali Kasasiro n'abagamba nti oyo muganda wange n'ava ku ssomero n'ajja n'amunona n'amutwala ewaka. Bwe yamutuusa ewaka mama wange n'afa natambulira mu bulamu obuteeyagaza nga bulamu bubi nnyo nga bubi nintandika obwamalaaya nga ndi myaka 10 nindya ebisiyaga nze gomulaba sikuseeka sikugeya kuba wano natuuseewo ndi mupya ndi mugenyi nzize leero wano simanyiwo ate njagala kuwonyezebwa abamu munyumyani mumwogera ku bantu naye mubiveeko mutunule Katonda kuba wampisiza wangi kakati inze bwe natandika obwamalaaya nga nina emyaka 10 ninzija sina street gye simanyi wano mu Kampala buli lulimi ndumanyi kati bwe nasinkananga abasajja nga bankozesa nimbeera mu loogi napangisanga loogi nga mwe nabeeranga omusajja bwe yajjanga okunkwana engeri gye nayina bonabona nga ndi mwana muto nafukamiranga ninzigalawo ng'omusajja agenze niŋŋamba Yesu lwaki tondaga kyaki oba nondaga wantu wensobola okusabira ninkusinza kubanga nkooye omusajja ng'omulala konkona nga nayingira nze nakozesanga abasajja nga 15 wano mu Kampala tebasaana kubeerawo luno olugero lw'obulamu bwange nze wempise mubadde mutuna mulowooza nti ndi mugaga nina ssente yes bagamba nti bw'obeera omwavu tiwelaga nnyo nti oli mwavu laga nti oli mugagga otuule n'abalangira kakati nintambula mu bulamu obuteeyagazza nimbeera malaaya street y'ekabalagala nga nze nkwanibwa abazungu abaddugavu buli musajja yenna ninzija nimbeera nga neegatta n'abakazi bannange bw'oba oli mukazi nga tonyirira nga nze sibeera naawe naye street gye nasemba okubeerako ye Nateete ku Mabiito era bamanyi bagamba ndi musambwa bali abakazi bagambanga nti nze ndi musambwa nimbabuza lwaki mumpita omusambwa ngufe bwe tukukola ekintu tukuloota nga toliiko mutwe ngubandaba nga nyiize nga ndi ku buliri nga ndi bwenti kati kwe kuvaawo ne bampita omusambwa bw'olaba omukazi anyirira muli owulira ng'omwegomba nga ayegomba omusajja nga bw'olaba omukazi oba omuwala ng'anyirira muli oba owulira ng'omwegomba oba okikozesa fujjo ekyambulako ne luminati nali ngenda giyingira naye omusajja omusawo omuganda yaŋŋamba nti ekkubo likutwala mu nnyanja weeriri naye ebiddirira si byange nintyamu ninzirayo niŋŋamba naye lwaki sinyonya Katonda nga bwendaga nibinsobera kati ninawe mbadde nsabira era ndowooza buli kimu onsikaaninze n'ondaba nga n'obwe mba sikubuulidde era ekyo kyo kimanyi nzize nga nkikkiriza
ekiro nasuze seebase nga njagala kujja wano omwami n'ampa ssente neŋŋamba genda osiba enviiri ogende gy'obadde ogamba nti ngenda genda wa pasita Yiga abizaayo naye nga wiiki eno okutandika ne Mande nabadde nkulaba ku TV we natandikidde okulaba naye nga nali nkulabyeko mu mawulire nempakana abantu b'ebweru boogera naye abafalisaayo bannange mutuleke abafalisaayo muve ku bantu abeekoledde byabwe abakola ebyamagero kuba omuntu ng'akoze ekintu ng'awonya abantu gwe n'otandika omuwalana bannanga mubayita abafalisaayo baba abafalisaayo abo tebaba bantu kakati kyenjaga kubira Yesu engalo ez'amaanyi Clap for Jesus. omukyala w'omwana mumufuneko wagira ng'akyali nja kumuyita ba ushers agira tudere mbaba kakati kyenjagala okumanya What I want to know, bw'olaba omuwala anyirira when you say good looking, gwe muli oba owulyanga omwagala do nze nali you fall for mpuliranga her? ng'amwagala kubanga nali nakikolako obagula ne ssente Do you give them money? be bampa abamu bampanga ssente kuba omukazi asasula ssente okusinga omusajja omukazi asobola okusasula emitwalo nga 7 oba 5 ng'akukwanye bali eri local garden ku street naye sagala nabbimaye ne taxi bwe yampisiza bweti nendeeta nalabyewo niŋŋamba bannange Ku local nimpulira garden? obusungu niŋŋamba wa taxi lwakyampisiza wano we nali kyogamba bali ku local garden babeerawo ku local garden naye nga Yes, baliwo when- okugula bakazi They are bannaabwe lesbians. balungi abamu balina omuluminati bali ebisiyaga naye babayita Zubians women babeera ne bakazi Kati- bannaabwe mulaba n'amwegomba omusajja wangi omusajja nga bwa ayegomba omukyala kati n'omukazi ye feeling gyafuna n'awulira nga amusanyusiza ng'omusajja bw'abeera gwe wakikolanga kufuna ssente You oba do nawe it nga for money kikunyumira or you are feeling it? pasita gulabika muzimu gwanyingira kubanga nanywanga n'omwenge naye bwe naye nenya nitandika okulaba Katonda omwenge nigunvaako saddamu okunywa era n'omuntu bw'agunywa nansemberera omutwe gunnuma kati kiri tokyakikola So I no longer do sikyakikola it. kati omwami we oli naye Are you with your husband? omwami naye gwe nafuna yasooka kungula kati mu kusooka okungula yakusanga ku street yawo ku street y'e Makindi kati bwe yasooka okungula yanjagala nnyo n'aŋŋamba lwaki oli muloogi nimugamba nze ndina ennaku yange siina kyakkola kubanga siina bantu bange gwenyumya naye ye muganda wange Yesu gwentendereza yabeera kitange siina muntu kunsi koye tikankwase kati n'aŋŋamba kakati kankupangisiza ennyumba nampangisiza ennyumba eyasooka ne bamusiba eruzira emyezi 3 ninzirayo ku mabiito okwetunda bwe naddayo okwetunda era navaayo nimujja mukomera naye ndina ekibiina kyenkuba ninzyamu emitwalo 55 nimusasulira ku kooti wali ku Makindi kooti n'avaayo nitupanga obulamu obupya naye era tetuli bulungi naye nze ndaga nti ndi bulungi mu maaso ga Katonda kubanga mpulira ekigambo kya Katonda kwata akatambaala kano Take that handkerchief kasuza emitwetewo and put it under your pillow okumala ebbanga ly'ennaku 12 for about 12 days. kiwulidde Okay? mukama agenda kukunaazaako amaziga The Lord is going to cleanse agenda your kukunaazaako tears. ennaku He's going to cleanse your era soul. pasita jo bwe nabadde waka omwami yange namugambye nti olaba ndi mukusabira mu makyaki malala naye nandibanga naye nga bwe nsabira mu bapasita balala ng'omutima gugaana nga mpulira nina omuntu gwenjagala namulabako mu mawulire njagala kujja nsabire wano naye omutima bwe gwaganye omusajja nangamba kale sente ziizo genda osabe nimugaa naye nja kusulayo nampa sente nenzijja naye kiro zaabadde ssaawa 8 ninkuloota ng'oli mu mpale ya bbulu ng'oli mu kunsabira nga bw'ontaddeko akanso era bwe nakulabye nojja mu maaso gange n'onkola bw'oti niwajja omuliro mungi nigukola bwe guti wano woogambye awabadde omuliro woogambye nti mpulira ekintu kiringa omuliro
bwe wazza omuliro wano omuliro ne gubeera bwe guti nimbulirayo bwensi wonna n'omutwe nimbulirayo mu muliro naye ng'onsabira ng'oli booti ng'otaddeko mukono. But I did tell you, nina ensonga lwaki nkulumbye eyo there's a reason why I've genda come mukama where you are. You go, the Lord has set you free. Awonyezedwa, mulinda Yesu Kristo. tugenda muzuula kubira yesu engalo ez'amaanyi. Clap for Jesus. tuli live ku ABS TV. We are live on ABS. abali ebweru abali waggulu mu overflow mwenna So outside, those on Mukama ali internet, those mubakolerako on TV, buli or ngalo here, ezikusomera the Lord zaali. is working on all of you in Jesus' name, the Nazarene. What happened to you? lwaki ontunuuliza ennaku? Why do you look at me like that? kubira yesu engalo ez'amaanyi. Clap for Jesus. kiki? What is it? Musumba omwami wange yambulako emyaka 5 simulaba nazze n'abawala bange 2 muli luddawa yambulako emyaka 5 simulaba abaana bange tebasoma yogera nnyo eri tebakuwulira. Speak louder. yambulako emyaka 5 abaana bange tebasoma school fees zimbanja ennyumba embanja siyina buyambi bwonna Wangi? yabulira jjubba omwami yabulya juba Yeah. yono nga muvubuka muto. As he looks young, kati oyagala akomewo. you want him to come back. njagala akomewo bano be baana bo? Are these your children? be bawala bange nabo babonaabona tebali bulungi kubira yesu engalo ez'amaanyi. A powerful hand clap to Jesus. Okay. Look at me. God show me. Mtunulira Musumba. Mama wamwe tannambulya gy'abeera. Your mom hasn't told me where you stay, naye okuyita mu mpeta eno but through this ring, ndaba nga mubeera mutukula. do you stay in Tukula? Yes? Musumba Mutukula? tubeera mutukula kubira yesu engalo ez'amaanyi. A powerful hand clap to Jesus. kubira yesu engalo ez'amaanyi. Glorious hand clap to Jesus. Okay. Omukadde jangu. Lady, come. Tofaayo. Don't worry. Jangu. ebweru mpulya bakuba enduulu. mukube engalo ez'amaanyi abali ebweru mbawulire. not here. mwabali wano mulinde. njagala kulya ab'ebweru bwekka. ab'ebweru mukuba akalulu. teriyo kamera. Isn't there any outside camera control? temwataddeyo kamera ebweru. ngenda kujja eyo. I'm coming that side, eh? My God. uli ekiri ebweru. kubira yesu engalo ez'amaanyi. Clap for Jesus. Okay. omwana tunula mu mpete. Look into that ring. buli kyolaba okimbuulire. Whatever I see, you tell the pastor. Musumba ngalengera boyfriend wange Boyfriend. yogera nnyo olaba ki? What do you see? ndaba boyfriend wange alusa nika yange ng'akola ki? ng'atwala nika yange ali mu ssaati ya bbulu. Musumba kubira yesu engalo ez'amaanyi. Clap for Jesus. kubira yesu engalo Clap ez'amaanyi. for Jesus, everybody. kubira yesu engalo ez'amaanyi. A mighty hand clap to Jesus. This guy Sajjo, boyfriend wo this boyfriend of yours, yatwala nekayo he took your underwear
n'akoleramu eddogo and did witchcraft ng'ayagala to it, omwagala ennyo. because he wanted you to fall for Kati him very bw'amala much. okukola eddogo After doing that, kati gwe n'omwagala nnyo you indeed fell for him, ate n'akikoleka. and then he left you in there. Now you love him so much Kati gw'omwagala nnyo nnyo, naye ye si byaliko. but for him it's no longer. Ate naye takyasobola kutegulula ddogo lyakola And he cannot kubanga singa abadde akuyamba undo his witchcraft. n'ategulula kiri kye Because yakola if only he could undo it. tokaaba Don't cry. tiwandibadde oti. You wouldn't have been like that. Mika yali ya buraka Musumba kituufu yabula nga tomanyi. nalenye nanikanye nje naye nagenda okulaba eyo gyemanyi nga teriimu. Kati ffe otulagira kyoli mu kamera bannaayi. Gwebuuza yabula etya nga So tokimanyi. you ask yourself how this Simanyi is. engeri gye yabulamu. But you love him so much. Naye ate okyamwagala. Alina ne mukwano gwe He even has a friend. muvubuka Sudden young man. agezaako nnyo okukwana naye He gwe tomwagala tries to tap you, but you don't Musumba like him. kituufu naye oyagala oli. gwe njagala kusoma. Okay, gwe nawe sembera wano. You come closer. Nyabo kwata ekifaananyi ekyo. You get. Njagala owulire ebiri mu baana bo. I want you to hear what's in your Send it children. out. Come closer. Gwe ng'ogitidde. As you Tunula scared. mu Look gapu y'empeta weetegereze. Saagala white abali ku kamera. Musumba nga neeraba. Weeraba You see yourself? Musumba ng'okola ki? What are you doing? nga nine muganda wange Muganda wo ki? Omulenzi mulenzi mukola ki? nga tugenda mu ddwaliro. Kukola ki? Musumba nti okwagala ne mama wange waali. Wanki? Nti okwagala ne mama wange waali. Kyogere maama You wawulire. speak. You speak. Kyogere. You speak. Aha. Mugenda mu ddwaliro okukola ki? What are you Nga going to tugenda do? kuggyamu olubuto Lwali lwani? Lwali lwani? Whose was it? nga bamuganda wange. Baayagalana ne muganda wo They had an affair with the brother. n'amufumisa olubuto. Eggwanga Uganda The country Uganda ligenda kakasa is going to prove nti wano e Kawaala that here at Kawala waliwo yu Katonda. there is God indeed. Lwaki mwakikola? Why did you have intercourse with your brother? Musumba omutima nawulira nga Daba tunula wano, ndaba we Look mwali. into the ring. Ndaba we mwali. Look at where you were. Olaba mu buliri. You see? Mukwate. Hold her well. Mukwate. Hold her well. Mukwate. Mukwate. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Hallelujah! Mama wazirise yuli eri. The mother is there. Mama wazirise. She's Mwana confused. bayagalana ne muganda we. She's confused. Eh? Eh? You will fasting 80 days. Ogenda kusiba kumala ennaku 8 Mukama kusumula ekikolimo and the ekyo Lord is going to set you free of that yoke osobola okubeera obulungi. so that you can be well. Be healed Wonyezebwa in the name of Jesus mu linnya Christ. lya Yesu Kristo. Be healed. Wonyezebwa, Be healed. wonyezebwa, Be healed. wonyezebwa, Be healed. wonyezebwa. Ku
kubira Yesu engalo ez'amaanyi. A powerful hand clap to Jesus. Gamba nti ayi Yesu. Say, oh Jesus. Buli kimu kyonna Each and everything ekyekweka that is hidden, nga kye kimmazeeko emirembe, yet it's the one that's stressing me. njagala kideejo ekyava. I want it to go back to where it came from. Njagala ntereere I want to settle, ayi Katonda wange my dear God, mu linnya lya Yesu. in Jesus' name. Omwana badde ki? What's wrong with the child? Musitule. Carry her. Yabaaki. What happened? Musumba omwana oyo amaze wiikisi bbiri ng'olubuto Lwaki omumwa gumyuse kiki? Why is her lip Amaze ebbanga ki? amaze wiikisi bbiri n'ebigeze Wangi? amaze wiikisi bbiri ng'olubuto olumuluma Musumba. Nga lumuluma. Essebe. Kiki abasawo balaba ki? What are the doctors saying? Musumba bwe mutwala mu ddwaliro tebalina kye balaba. Tebalina kye balaba. Ye Musumba. Yani amannya ge? What's her name? Ye Najjemba Oliver. Okwogera ayogera. Does she speak? Ayogera Musumba. Omwana ono Mukama ndaga The Lord shows me kitaawe the father yamuleka muto left her young. Katonda kyoyogedde kituufu. ali eyo nga Tanzania And he's from TZ. Ye Musumba. tunuulya obulumi omwana bw'alina Look at the pain that the child is in. mukyusa omutwe atunule Try to turn her. njagala kuteeka wali empeta ayogere n'ekitaawe I want to put the ring down so she can talk to the father. njagala okutuuka communicating okukundi kwenye omwana wuliriza kitaawe agenda kwogera naawe Listen to your father. wuliriza kitaawe Listen to what your father got to say. ndagira taata w'omwana oyo I command the father of that child, okujja ayogere n'omwana we to kati come and speak to the daughter right now. Sembeza wali teeka wansi taata wakyakubuulira Your father is still atiddewo talking to you. atiddewo She's scared. atiddewo atiddewo
awunze tanaddamu awunze muleke awunze muleke soko mute kiki waliwo kyatidde Something she's scared of. waliwo kyawulidde awo kati anywezeze waliwo kyawulidde awo kati mumukwatire wali mumiyimirize mpola mumiyimirize owulidde tosanyisa katonda. Don't joke with God. This is a real God. Kino kiseera kya byamagero. Musumba wangi sabakuzabira nate wangomba obuyonda mbele owuli akugambye eki taata ngembeyende kanje ali muto mama njagala olubuto luwone. I want her stomach to heal. Right now Kati. pain njagala edduke mu mpembeteri njagala wonyezebwe. I want her to be healed. Olubuto lubadde lumuluma The stomach which was aching, terumwagaliza kusoma that does no one had to study, njagala atereere I want her to settle. njagala atereere I want her to settle. in the name of Jesus Christ. Mu linnya lya Yesu Kristo. njagala pain esirikirewo kati. I want all the pain to quieten. akyalina communication wali ne kitaawe ekyamutawaana taata yagenze dda yimuka. Your dad has gone. Mukama Stand akusumulule. up. The Lord has set you free. okyawulya bulumi weekwata wangi sijabulira maze sobola kudduka wangi aha kati asobola okudduka muleke ali mukututesi kyokka bannaye kati asobola okudduka mubira katonda engalo ez'amaanyi kyokka bannaye Come back. bambi ebambi kati owulira ki oteredde oli bulungi kubira yesu engalo ez'amaanyi Am I Omukyala. tempted to Jesus? Lady, omwana yono your child is there. omwana wateredde Your child has settled. naye kitaawe But the father, alina ekintu kyamugambye he has told us something. okiwulidde Have you Musumba heard? nkiwulidde. amugambye He has told her nti mwana gwe ojja kufa n'ennyoko that you die with your mother kubanga nnyoko yampisa bubi nnyo because your mother did me bad. kati obudde bwonna abaagaliza kufa Ya Musumba. So naye mukama kabasumulule. he wants you dead, but then the Lord set you free. Musumba nkwebaza okusabira omwana wange okuteerera okufuna emirembe. Musumba nange nsaba kunsabirako. genda mukama akusumuludde.